mwabale kwe kumira kumukuto kwa yugana ni lifestyle nze sigawa mureshid achitalo nyo abantu babiri bafiride mu kabenja kaguda kulibaga road a taxi yalemereddwa omugoba wayo kakananga atomedde onono dereva yafudde kosa n'omulala ate abalala ne babuukawo n'ebisago ebyamaanyi bano omunaana abavuddewo n'ebisago ebyamaanyi baddusiddwa mu malwaliro okuli Kiruddu ate ne bano abakafiiriddemu ne batwalirwa mu ggwanika ekkulu Mulago kitalo nnyo kitalo ddala kati bwetuddako ku sayidi eno eya paalamenti abasajja bwe bakeeredde nammwe abakyala abatambula nga mulaga emibiri gyammwe kossa nammwe abateekayo obutambi bw'abannammwe nammwe ababweteerayo mwena kye batwalira wamu kati amawogo mangi agazze gayanjulwa ku floor ya paalamenti etteeka lya lumu mulijjukira ne kati akyawere nemba nalyo opposition baliganye ne ye akyalemeddeko wa Matthias Mpuuga naye ayina byagala okubeera ng'aleeta ate waliwo kati n'omukyala ayina byaleese onunonno etteeka lyagala okubaga linonono alituumye Sexual Offences Bill 2024 kategede Sexual Offences Bill 2024 omukyala ono akulembeddemu etteeka lino eno ye Anna Adeke Ebaju omukyala ono akiikirira abantu beeyo Esoroti era nga ye mubaka omukyala owa Soroti City kati mu bbago lino eno ataddemu bino eno wammanga agambye nti nno abakyala mwenna mwenna abeenyigira mu mulimu ogw'okwetunda mu mwagufuula mulimu nonno mu bana abeetunda waliwo abeetundira ennateete ku mabiito kweri yoti Big Brother na walala kasita obeerawo nga weetunda tokkirizibwa kwetunda era guno omusango gugenda kubeera nga munnange gukusinga era singa gukusinga ojja kubeera ng'osasula obukadde 3,600 bw'oba tozirina ogenda kusibwa emyaka 2 gw'omusajja naawe agezaako okugula abakyala abo bebakazaako erya nneeku naawe ojja kubeera nga eyo osasula obukadde 3,600 oba osibwa emyaka 2 ekyo kimu ekyokubiri omuntu yenna yenna alaga ebifaananyi bye ebyesittaza ebiraga omubiri gwe naawe kigenda kubeera nga kikutwaliramu oba obitadde ku intaneti oba obitadde wa oba otambula mu bantu oba okola biki manya nti kasita kiba nga kyesittaza abantu ojja kubeera ng'ovunaanibwa bwe kasita ogamba kasita Snapchat yange Facebook yange Instagram yange kanteeka ebifaananyi kigenda kubeera nga kikulidde bajja kutrackinga basobole okubeera nga bakukwata n'obujulizi babeera babwina bakuteekeyo kitegeeza okwambala enkunamyo ate n'okiteeka mu public nakyo kigenda kubeera nga musango kitegeeza enkunamyo n'obukete mulina bwambalira abaami bammwe nga muli munda mu bisenge bwe kasita okiteeka mu public kitegeeza omusango gujja kubeera nga gukukutte kati singa gukusinga emyaka 3 mukomera bwe gukusinga emyaka 3 mukomera kati ebitundu binene ebyekyama byagezezaako okubanga ategeeza mwe muli okulaga amabeere akabina ate ogwo musango n'okukwatirira omuntu ebitundu ebirala naddala abakyala abasajja okuva eri naddala bano bambi bakikola ku bawala abakola mbu baalabaala abawala batera okutambuza emmere n'abasajja abamu mukozesa bameidi bammwe ne mubakwatirira n'ebirala so ekyo singa osangibwa nti wakola ekikola kifaananako bwe kityo ojja kubeera ng'osibwa bw'olaba omukyala ayitawo gw'olw'okuba banno bakuwaga n'ojja n'omukwatako kabina ogwo musango ogusobola okusibya bw'olaba omukyala ng'agenda n'ogamba
ono mukwano gwange tayina buzibu n'omukwatako omulala gwe kirumya asobola okuwabira ne bakukwata era n'owera ennemba n'ogwo muki omusango sexual offenses bill yakirese ku floor ya parliament katika kati mubano wadde bonna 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 webiri waliwo abatajja kuvunaanibwa be bakyala bannakazadde b'eggwanga abayonsa omukyala wabeera mu public najye ebbere okuyonsa no problem omukyala wabeera ng'oba alina waali nga mu butuufu yeetaaga obuyambi oba aziira oba akola biki asobola munnange okusumulula ekifuba n'asobola okuba ng'afuna ku fresh air kati abazaala bo balina enkizo ku ekyo abazaala so si abali embuto okategedde abalala singa kalikyayo ekkiriza okujjamu olugoye olwa waggulu si wansi waliwo kalikyaza ezimu ng'abakyala basobola okuzina nga bajjeemu blouse oba obuleega kyeziri mubimanyi ne bazina amazina gaabwe n'ebira wekiba kalikyo ng'era kimanyikiddwa awo tekirina buzibu omusobola okubeera nga mukola ebyammwe ne muzina n'ebirala okifuna bulungi nnyo kati kaakati omuntu yenna yenna nga wali obaddeko mu mukwano n'omuntu oba nga mukyali naye mu mukwano gwe n'ovaayo n'oteekayo ebifaananyi bye eby'obuseegu naawe ojja kubeera ovunaanibwa era gwe ekibonerezo kyo kisukkulu mu mukko ojja kuba osibwa emyaka kkumi emyaka kumi jojo bena mebega uge mitayimbwa oba muna kunyiziza oba kozechi tutagana okulowooza okukwata obifaananyi bye obiteeke nkati betuulira nti gundi yatadde ebifaananyi byange boyfriend n'ebirala manya emyaka kumi ojja kubeera wa luzira kati waneeno abakozi ndoza nabo bafunye eddembe lyabwe singa gwe omuntu ajja n'akusaba omulimu n'omusenda senda nti okugumuwa olina sooka kubaako kyofuna ate naawe kikutwaliramu gwe guba musango olina kukola mulimu gwe omuntu azze okusaba omulimu gumuwe singa kitte kizuulibwa nti wasenda senda omu ku bakozi abeeko kyakuwa olyoka omuwa omulimu ogwo musango gubeera gukutte singa kizuulibwa nti oba wamutiisatiisa okumugoba n'omunga oba tuyagala nkugobe baako kyokola guba kukutte abasomesa nga watiisatiisa omukyala oba abaana bano ab'essomero naawe musango kati omukozi ne waabanga ze wabulanga takkiriza kubaako kyakola naawe gwe n'okozesa olukujjukujju n'otandika omumutigaatiga naawe gubeera gukutte bw'oba tomuwe mulimu nga tofunye kiri siibule awo bangi nnyo bannanga abagenda okufiirwa emirimu kubanga abantu b'ennaku zino abasajja oba baabaki omulimu va gy'oli baako kyokola ate biri mu kuyimba bannange biri mu woofiisi ezo kati nno baneeno bw'oba okolera gavumenti awo straight away omulimu gusiibule ogenda kubeera ogobwa ekibonerezo kye batadde ku kino omuntu asendasenda omukozi emyaka kumi ng'oli mabega ga mitayimbwa bw'oba tosobola kusaavinga myaka kumi kwata obukadde 20 obuteeke ku mmeeza ye fayini ate era obujulizi we bweyongera okkuluma manya nti nno emyaka 10 oba emyaka 10 n'obukadde 20 biteeke ku tebo ku mmeeza towoza kino towoza kiri oli kasita ku recordinga ng'omugamba munnanga omulimu weguli naye sooka obeeko kyokola yingira lufula tulabe awo wennyini obujulizi bubeera bulabise era baba basobola okubanga guno omusango munnange bagukusingiza so mwebereremu etteeka lino eno singa linaayisibwa
byebyo ebigenda okubeera nga bisibwa mu nkola. Nze sigawa mu rishiti.